Big size miracle. Waliwo olutalo nga luno abaana baffe abazzukulu n'abaaliwo bajja sigala nga balwogerako olutalo oluli wakati era olwatandika edda wakati wa Big Size Baby Cool n'omukulu gwe bayita His Excellency Bobby Wine. Twasooka olutalo luno ne tubeera lwa music, abakulu bano ne beewalana nga buli omu alaga munne nti yasinga, oli ne yeeyita munene ganono naye obaoliawo kati weyeewalanka ejije. Omukulu Buchaman nasobodde okwogerako naye ku nsonga ezikwalagana n'omukulu wa Buchama, omukulu Bebekulu nayogeddeko naye ku nsonga ezikwalagana ne Buchaman olw'okubanga yalondebwa n'ebigambo Bobby Wine byavuddeyo nayogera ku mukulembeze w'eggwanga bwe yavuddeyo naga nti agenda atandika okuba ng'atambula ng'agoma ke agenze mu ghetto agenda atandika n'okunywa akayaga. Namukubidde ne mubuuzaako nga abaali ab'omukwano ennyo ambuulire ddala ddala Bobby Wine lwaki yagenze n'ayogera ku mukulembeze w'eggwanga ebigambo bwe bityo. Ategeezezza nti olw'okubanga ba Buchaman bamuwadde ekifo ky'okubeera presidential advisor, Bobby Wine yayagadde okubanga akidownplayinga akiraga nti nga ekintu ekitali ky'amaanyi naye ng'oboolyawo ye Bebekulu agamba ky'amaanyi. Twagala otumenyeremenyeremuuko ku nsonga ze wayogeddeko ezikwatagana ku ono eyavudde n'abaako ebigambo byayogedde ono Bobby Wine bwe yali ku kkooti olunaku lwe mande. Tewali nnyo kikulu kyakumenyamu ekisookera ddala ensonga zino zonna zafulukisa kuba nti Buchaman ne kusaasira babadde okubaako n'emirimu gye bakolera omukulu ofiisa kusaasira badde akola naye Buchaman okuba nti yaweweddwa posti ye wa position ye nekitabeera ndoza nekitabeera kinye eryomukulu mukulu naagala okiddaonanga nga kifuula politico nga ate for sure ensonga tesaanidde kubeera politico ensonga esaana kubeera kutwalibwa nga humanity. For example kuliki wange afunye omulimu oba ontegeera kubanga Buchaman ye muntu tubadde ffena mu industry ebbanga ddene abonyebonye buli mwalaba waba afunye omulimu ogumu omusaala buli mwezi n'akyusako ku bulamu ate nga naye bumanyi miziki waffe bwabeera bwotutta emyaka egimu tayingiza ate Bucha teyakwatirayo ddala ddala nnyo nnyo wali. Bebekul agamba Bobby Wine yandibadde ayozaayoza buyoza ayoza omukulu gwe bayita Buchaman olw'ekyo kye yatuuseeko n'atandika kuba nalema kuba ng'agenda agenda maaso nga akivumirira. So ekyo nkyalibadde nti muganda wange oyo yalibadde instead musuubira congratulating ani Buchaman oga nti wa osanga awo nange nalibadde mbulemingibwa nga omusajja afeiringidde ddala mbulamu bwe nga buli naye kati at least waliwo ekikoleddwawo ndi musanyufu nga afunye wasobola okwesigama. Bwe yali ku kkooti olunaku olw'emmande Bobby Wine alina ebigambo bye yayogera ku pulezidenti bye sitajja kweyogerera yeka byeyogerere kajja kulaba abakati aba advisor be be ba Bright Wine be ba Bebekulu be ba Kusaasira kati ba Buchaman ajagenda mpolampola bwatyo naye ajja kuba bulungi ffe tetugenda kuzikiza mulasi Museveni agenda kujja baade banga tuno mujja kwawa Museveni nga tandisa okutambula nga agoma mujja kutandika wa Museveni agaze n'okinywamu. Bebekul yavuddeyo n'angamba nti omukulu His Excellency Bobby Wine ebyo byagenda ayogera ebyekiyaye esaaye n'atandika atyo gamba nti ayagala bwa pulezidenti ebigambo byagenda okwogera bwe bityo ebyekiyaye mu pulezidenti w'eggwanga Fountain of Honor agenda kuba ng'atandika okunywa akayaga bambe yagenze kutabbali nti ate kulembeza ayagala nze ate tumutaddemu sukaali simanye nga ebyo ebyekiyaye anatiragoma anatira kwekubisa naye kwekubisa kugamba it was a bit
nali mmanyi nti alina ba advisors. Okay. Naye okusinzira bw'omulaba. Okusinzira bw'endaba bintu bya kimpatiira biri awo lwaki amuseemu n'ayogera byayagala kuba kati ekintu ng'ekyo yadde just teyeetagala kukyogerako alina spokesperson. Bebe Cool agamba nti abantu bave mu byobufuzi naddala ffe abavubuka mutusigale nga twekolera ssente ndeme kuyingirira byabufuzi tubirekere bo abo ba Bebe Cool abaatuuka edda. Oh. Mu mbeera yonna mu nsi omuntu alina just kukola nnyo okulemerako bino ebintu abantu abali mu byobufuzi byokulembeze balina kubuzabuza muntu awuliriza kubanga bo balwaniza kyabwe at the end of the day. Era osokira abantu bonna bafuna omusaala okuva eri gavumenti naye teriajja ku kyalo n'agamba nti bannaye saako yino nze ndadde mu ssente z'omusaala so bonna ddawo ng'olinda bagaayiba ogana ng'ogenda kufa bubi naye jakubiriza abavubuka n'abantu bonna kukola fenna tuba tuli mu kukola muntu yenna asaana kukola ebeera ne fulfiga oyo nemwafulfiga oba okaya na bwavu kola. Yeah, you're